byatandika okutuukiriza ekyo ekimpisa omukyala kwe kulabika nga bitandika ng'okunkozesa kitegeera bitandika ng'okunkozesa kati ngamba omwami naye mugane yinze bino ebintu waliwo ebintu byesi tetegeera ebijja ebintu ebijja binkozesa ne bw'aba taliiwo olaba ng'olina omusajja akola atya olaba ng'olinga alina omusajja ate ng'ayambadde engoye ze zennyini z'ayambala na buli kimu kyonna nga bw'abe nga kiri kizibu okwawula nti ono si ye mwami engoye z'ayambala kati mu kukozesa wano njagala kumanya bijjira mu kifaananyi kya mwami weebale namugamba oninda nemala okweba lwaki onindanga neebase wembeera ntunula sikusanyusa nina nkusanyusa nga ndi mutulo lwaki onkozesa nga neebase nonindanga neneebaka n'ogenda okudda engulu nga yamaliriza nenegamba lekerawo mbikooye ebyo okozesanga neebase tonindanga kwebaka nange njagala nga ntunula wasooka kukitegeera oba wasooka kulowooza yeye nasooka nekimpunza ekintu ekikulu nga bwafaanana nga bwe yakula ne byakola byonna mu buliri byekikola ne laavu yonna n'oba akunuuna mwera bwe kikunuuna byanuunanuuna nga nze nna ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshitech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshitech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshitech Services empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obukyafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Okay, mbaniriza mwenna abeekumira ku mukuno gwa Unique Media mwebale nnyo okusinziira na gye mulabira abalabira ebweru w'eggwanga abalabira mu ggwanga lino Uganda mbabuuzaako mwasibye mutya mwasuze mutya okusinziira ku time kulabirako video eno
Samikege mannya gange, Roland Seolima ku kamera yaliko okulaba nga ate buli kimu ekifuna maridadi sana. Mbabuuzaako mmwe abatambula naffe nga buli kaseera mubeera ku Unique Media okubeera nga mulinze bye tuba tugenda okuteekayo. Abakomentinga nga basiima tubeebaza, abakomentinga nga mugayidinga tubeebaliza ddala, abakomentinga nga muvuma nammwe tubeebaza, mutuwa amaanyi naye tubasabira Mukama abawe ekisa. Obujulizi, okusomesa n'ebintu byonna ebiweesa Mukama ekitiibwa bye tukola ku channel eno, era sisuubira ntugenda kukeera olunaku lwonna okubeera nga tetukola ebitaweesa Mukama kitiibwa ku channel eno. So gwe anoonya ebirala ebyawukana n'ebya Katonda, nja kukugamba nti wano ndowooza si we watuufu. Wanalabyeko awo abuuza ebibuuzo naye ng'ebibuuzo byabuuza ne ŋŋamba alabika ali mu kifo kikyamu. So njagala okujjukiza oba toyala bya Bwakatonda nga gwe bikunyiiza, bikolera tebikolera, vaawo. Kale JS banoonyeko balina nsanaawo, abo bakola bintu bya habo. Olinamu ebikuluma ng'omusajja oba ng'omukyala, olinamu ulcers, olinamu n'ebirwadde ebirala. Genda yakuwa eddagala, ennamba ziri omwo mu kalango, zijjeemu obakubireko, ojja bamwogera akujjanjabe, then tusabe Katonda abeere ng'ate yakuwonya. Then Yoshtek bali ku Lubaga Road awo, banoonyeeko bayambe ebintu ebikwasaganya ne kompyuta, ebikwatagana ne tekinologi, ebikwatagana n'okuzimbira website, olina app gy'oyagala bakuzimbire, byonna Yoshtek mukubireko ku nnamba ezo eziri mu kalango. Gendayo ng'olina ka budget, bali mu kukola bizinesi. Genda ne ka budget, then olyoka oyongereko n'omukisa gwa Mukama. Oba omuntegedde. Kale olunaku olwaleero nina omukyala agendamu omukisa abeere nga yeeyanjula amannya ge, tumanye yaani, tuwe essaala, then tulabe nga tutandika puroguramu olunaku olwaleero. Kale maama Wanjiseba. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mbuulizaako ku abo abatulaba. Abooluganda, bannyinaffe ne baganda baffe bonna tubaanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Bonna abali ku mikutu, abatulaba n'abatuuliriza, Katonda yeebazibwa bakumye nga tukyali balamu ffenna olwaleero. Twebaza Mukama olw'ekyo. Era Sala Bujulizi ge mannya gange. Sala Bujulizi. Sala Bujulizi ge mannya gange. Yesu geego ge yantuuma kuva mu byonna bye twayitamu, mu ntalo ze twayitamu ne Kristo, ago ge mannya ge yantuuma nze Sala Bujulizi. Bw'atyo bwe yaŋŋamba. Era n'olwaleero nzize okwogerako nammwe, okubabulirako mu lugendo luno lwe tutambuddemu ne Kristo gye twatandikira nawa gye tutuuse. Okay. Tuyinza obutaddayo nnyo eri emabega. Njagala tutandikire ku wano w'omiitingira omwami ono, tuleme kuddayo nnyo eri emabega. Munzaalwa okukula atandikire wano, tweyongere okukula maaso tuveeyo. Naye kati wenja okusabamu we tugenda otutandikira, tetujja tutandikira nnyo gwana eno okusaba lino nti n'otwami nti ng'omusamize. Tugenda kuddako akatambi kano tugenda kazzaako keemabega. Tewali buzi katono nti nga sinnamintinga musamize, ninawo gwe nnayina. Kati then tudde emabega w'olowooleza nti obujulizi bujja vaayo bulungi bwe tuba tutandikira. Tusaleko paati eno yonna esinga ey'obuto, tandike paati y'obukulu. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amiina. Kati nga obujulizi buno bwembawa bannange, njagala baliyo mwenna Katonda bampeera ekisa, ntege amatu muwulire, kubanga mmanyi nti bantu bangi bagenda bufunamu ekyokuyiga. Tokoma kunyumirwa bunyumirwa, tunyumirwa obujulizi obwo. Obujulizi buno bwe tuba tubuyitamu, bwe tuba mbukunyumiza oyinza okukifuula okunyumirwa, naye ate bw'oba obukola gabeera maziga.
nalinga mu bulumi naye gwe wakiwulira olwaleero oba okiwulira ogamba olukiranga ekyomuzannyo naye munange gabeera maziga tukola obujulizi bwa Yesu Kristo kyekituleeta wano tubabuulire tebitukwasa nsonyi kubanga twabikola ate Katonda n'abitujjamu. Mukama yeebaze. Saala bujulizi ono nno gwolaba nze obuwala bwange oba obukulu bwange bwambonyaabonya nnyo era nategana era nakuluusana naye kibadde kisa kyani kya Mukama. Sandibaddewo na kino kyendi tewandikirabye. Pozi okusinkanako emabega nga njagala obba obujulizi buno bw'eddogo na biki byonna kasasiro erina omuvundo ono. Nalina omusajja gwe nasooka okufuna bwe nva mu nnyumba ya kitange nga nsi neŋŋamba kanyingire ekibuga ng'ebyemabega mpulira ekyalo nkikooye nenyingira ekibuga neŋŋamba kati ngenze kupambana na kibuga nkole. Nalina abaana bange be nasooka ozaalayo eyo mukyalo embeera n'enkuba era nembalikayo nenyingira ekibuga nekola ekimpatikane n'ensi n'edduniya nga nze maama taliiwo taata taliiwo kati nga nyina kutoba naki na dduniya nenzija mu Kampala nentandika okukula naye omu wenna stage nga wennabeera yali mulamu wange eri gye nazaala abaana bali bennaleka benkugambe bennaleka mu kyalo mulamu wange ali eno Kampala bwe yalaba okubonaabona kwange kwe nabonaabona eri bwe nzija ne mugamba njagala kuddukirako ono ngira mpumulako nangamba isoki kubanga ndabye okubonaabona kwe ate muganda wange mubuliridde emirundi mingi n'agaana okola ki okukyuka. Yali akola ki? Yali mukulu we omwami oli yali mulimi wa birime alireeta n'abiyiwa Kaleebe n'abiyiwa Matigga bw'atyo atikka mmotoka n'aleeta. Ngamba emize ono sisita gy'agamba nti amubuuliridde takyuka. Emize gye yalina bwenzi bulogo gye emize gye yalina era muganda we n'amubuulirirako ku ky'obwenzi ekyo ne kirema ate muganda we ebyobulogo yali tabyetaaga buli kimu kyeyamugambanga naye ng'omuze omukulu gwe yalinga yeeraga kubanga abantu bangi bakola ebintu naye nga tebeeraga naye ekintu ky'obwenzi kireekaana kyo kuba nti okikola ne bakumanya naye abantu bangi baloga nga teri abamanyi osanga yeetereza bulungi naye ng'ate aloga ekyo kyo tekirabika kimanyibwa muntu wa munda naye ekyokungulu ekyobwenzi kireekaana tosobola kwagala wali mukazi n'omwagala ku mwezi ne batakumanya kale kakati kyo kyaleekaana ne bamutuuzanga ne bamugambako nekirema ate ng'ajooga nnyo ate nga nze nkozesa nnyo buli mulimu gwonna nze mbeera mu malimiro naye ng'ebintu byonna olubitunda tolabako ku ssente kati ekyo kyonna nekinkosa nentuuka ekiseera nentendewalirwa nendaba nga nina okuvaayo kwe kuyingira ekibuga oddukayo neŋŋamba jjajja wange ye yali akyaliwo kubanga nze saakula na maama saakula na taata maama yali bibi era n'atuuka okufa ng'ali bibi taata wange eyandiko ye yafa mu lutalo ninsigala n'ono omukadde nga yakolanga maama omukadde ono azaala ani taata kati omukadde ono yeyali mukadde ne mugamba omanyi genda kutambula munkole ki nve mubufumbo buno nze ntambule ngende kasa nkyali muto nkyalina amanyi gange ngende sijja kutukira wano ngende neekolerere kolere n'abaana bange bano nagamba osazeewo owulire okooyeko nze nko naye ne mugamba gwe onojjanga n'olaba ku baana nabanga nze sisobodde jangu kuba ekyalo kyali kirinaanye n'ekyalo kyaffe oyisayo ebyalo nga 2-3 otuuke ku kyalo kino kye nazaalako abaana ng'osobola otambula ebigere oba akedde notugende wammwe oti kumpi entyo nze nenninya nagera ku makya agenze mu nnimiro nze nenkwata kapiki kanteeka ku stage naye nga minsoni nagiruse naanya ate ne muganda we mulamu kubanga ye yajjanga nga nze anjagala nnyo nga musanyusa nnyo nga babazze buli kimu kyonna nkinyogakedde biki buli kimu kyonna emmere nsima musibira entana kati nga njagenda ngamba kale omukazi ategeera agenda alondalonda bukasasiro butalina makulu ne gwe yazaalamu wuuya wakulogesa teyamuwadde atalina kyeyakola kyokka gwe ate abadde ategeera ate kati gwoli wano wabonaabona kale sooka obeereko wano nembeera n'oyo omulamu yanjagala nnyo era nga ninga sisita we era bwe ntuuka ewe nangamba ogenda nga sula wano wadde ndi wafunda enattegulangawo emmeeza gweokoleki weebake ogenda okwebukola bwentyo yali awo bwayise era nembeerawo bulungi nentubeerawo ngaera abantu bamanyi nti ndi sisita we era nentandika nanfunira emirimu mu katale omwo bwayise nentandika okukola kera saa 11
nfuluma nengenda mu katale ntandika okola muzi woteeri maama sigiri n'enfumba nze bankwasa ebisumuzo basanga nategese edda buli kimu kyonna ekyenkya kyayide banipata ekyemisana bwenti sawa 12 pesa ebintu nenzirayo ewa mulamu wange ate nga yalinga sisita wange kingangamba olina kumpita bulazawo nze ndi baabaawo kati tetukyali ebyo byaba mulamu wabula tuli baki baluganda nebeera nga ndi mugambe kati jjukira nti nali nzaddeko naye nze nazaala ndi muto panzi n'omwana wange era bw'omulaba era twenkana mukulu kakati n'agamba naye kakati okyali muto abasajja bangi bakwagala kakati kyolina okukula tojja baagala bonna naye ojja kufunayo omuntu ogwo omu kubanga kati bonna bakwetalako kubanga bajjanga abamu bamperekerako beefula mikwano gyange naye ngaate baagala buli omu mbeere mu girlfriend we naye ngaate nze ndi munda munze ndi mukoowu olw'okuba oli byankoze byonna ngambiraba nkole nga njagala nnyo ssente neerabirire ate nsobole okulabira n'abaana bange bali abaana bendese naye tebyaŋŋendera bulungi nti nabeerawo akasente ke nali nkozeewo nkakunnaanya akasooka nenyumugamba mani wano wooli wafunda ate nawe okyaza abantu oli mufumba oyina abaana kanoonya akayumba nkoleki nfune wembeera nenfuna akayumba kange bulungi agamba kale oba obunya obusente funa nyumba naye tofuna wala njaga tubeere nga tuli kumpi tulinaniganye kyonna kiba kikulemeredde oba oŋŋamba ate nsobola okuyambako njagala nembeera nga nkuwuliza ng'ompuliza nfuna kumpi awo nanfuna emanju w'ekikomera kyabwe emanju wali ennyumba endala nanfunayo omuzigo nembeerayo naye nga tukonectinga bungi nagamba osobola n'okujjanga wano no banoolya ku mmere batofunye ekyakulya gyenva nvaayo nga ndi naye nga bwenjija ninoyitira nalabe nti nkomyewo nange ndabe bwali bwentyo nenja nenkola kyembeera mu katale nga nkolamu nemubaamu omusajja bajja bankwana bangi nnyo mwalimu omusajja nengamba naye basajja bano basusse obungi akati nalina okulonda mu basajja bano bonna nondemu omusajja ati gwe mba nfuula nti yaani ewange kati mwe abalala mukole eki mweyiye ndeke oba mwampa sente zammwe esooke nazirya byaggwa naye kati ninaki nina omusajja yono gwendaga wali nalindi nga kirerese baga baweyaani buli omu yeefuula nti yagenda okuganya nedda okufuna kati nenfunamu omusajja omu tinawulya omutima gwange gwali gwagadi nnyo kati naleka ye muntu mulamu alabika ono ye muntu mulamu bano bandi babayaaye naye bayaaye buli gwe nasikanga ndibirowooza ndaba nga tajja ng'ota nedda oyo agende yakowanga nga yakola atya yagenda goba owulira okooyo okunneetalako oli waddembe nensigala n'oyo nga gwendaga nti gwendi era ye nabeerangawo naye najja nasigala nanywa kubuzi nanywa kuki natubeerawo netuka okunyuka tuli naye netutambula mpaka waka namanya ne gyenkola ntya gyembeera kubanga ye yatandika okummanya nga nkyaliwo ono mulamu wange nga sinapangisa kazigo kali naye mpangisa akazigo natuka nayo namanyawo namanya nti nepangisiza kati bwenyingira mu mbeera ey'okuba nti ngenda beera naye naŋŋamba nti nedda tojja kwepangisiza muzigo okyali mwana muto tojja kupangisa muzigo guno ogubeeremu weka kiki ekikubeeza mu muzigo nze nina wensula sigamba nti bansuza nze nina ennyumba eyange ekisooka siina mukazi gwe nali ntaddewa munju nti wuuno nti agenda kukaluuza ate nze n'okukwagala mbadde sikwagala nti njagala kwagalako bwagazi male nkole ntya nkuleke wabula nkwagadde ng'omukyala gwe njagala muteekewa mu maka kwagadde nkuteeke mu maka era gwe mukyala gwe ngenda okulaga ewa taata wange nangamba mama wange yafa naye nze wendi tatange gyali naye tatange ayagala okulaba ku mukazi gwe nfunye sirina mukazi gwe nali mulazi naye gwe mukazi gwe ngenda okulaga kitange njagala nkuteeke wali kati wali byankiso totya nti ate waliwo abawala abanajja ne bakola batya siinawo omuwala gwe mbadde nteeka mu nyumba yange kati gwe mukyala gwe njagala neŋŋamba otyo ekyo kirungi nnyo nfunye omwami kati agenda okukola atya okubeera naye kati nfunye omuntu omutuufu omutegeevu nemanya nti katonda nkoledde bangi kati ye ng'omugambye ntya nti olinayo abaana namuga nti nina abaana nanga nenze siina baana nze sinaba kuzaala nze ekyabaana si ensonga nze njagala gwe muntu
nalina situla ebintu byange nembitwala mu nnyumba y'omuvubuka netubeera naye bulungi era netufuuka abantu abafumbo netubeera abafumbo balungi nnyo mwaka 2000 nali mufumbo n'omwami gwekugamba paka 2001 tuli bafumbo 2002 natandika naye mu 2002 era mu 2001 sigwe mwaka gumu 2001 owulira 2001 nkyali naye 2002 njawukana naye oli waddala saala bujuli kakati wulira 2000 oli n'omusajja 2001 muli mwenna 2 tewasukka kyekikujjayo kyekyo kyenjija kakati omwami oyo nabeera naye mu 2000 nali mufumbo naye 2001 tuzadde n'omwana tuzadde n'omwana wa bulenzi era omwana waffe kati nze tantwalangako nawaabwe omwami oyo tantwalangako waabwe kati engeri olubuto nna gye nayanga ofuna olubuto nagamba malesa akutwala muzeeyi tukatinde okuzaala tugende nkutwalibwa muzeeyi ne muzeeyi ambuuza ayagala kulaba mukazi baganda bamugamba dda gundiisa mwanga yawasa ayina omukazi gwayina nagamba kati nze sijja mumutwalayo ng'ali lubuto akati maze okuzaala nzaala 2001 maze okuzaala omwana wa bulenzi mwana agenda akulaakulaamu bwati nagamba naye omanyi tulina okutambula okulabika nga tugenda ewa muzeeyi ne kanze nsooke ŋŋendeyo ntegeeze muzeeyi naye ampa eddeeti ez'okulabika nga tukola ki saagala mugwako n'alumba ewaabwe ebibuluuli n'agenda n'alaba muzeeyi we n'alaba baganda be basengayo bonna n'abategeeza nga bwagenda okukola ki okuleeta omukyalo era omukyala y'omusaala bujulizi gwola amuleeta mwanjuleyo mu maaso g'abazadde n'entingizaabwe ne bazikolera ezo zonna ne ziggwa nze zessaamanya naye nga wano bwe yali agenda yagiyako ekifaananyi nagamba mpana ekifaananyi kuba kyekirina okukiikirira ate n'abalaga ki nakitwala n'agamba tata bange baasiimye bonna ab'ekika bonna baasiimye bonna kubanga famire yaabwe yonna eri ku kyalo okwo akomawo n'agamba ennaku z'omwezi nno bwezi tulina okugenda nze nti akati bwe nategeera ennaku ezo nina tewali buzibu tujja genda ennaku zaali zinatera okutuuka twekolako bulungi nnyo engoye n'azigula ennaku yaziragaana eri bategeka emikolo tutegese ebyokwambala buli kimu tonna tukikoze maana tumugulidde ebyokwambala tunatera wabulayo ennaku bbiri twali tugenda kuba yali wa security ye nga ye omulimu gwe yali akola naye waali wabulayo nno kunduza nga 2 tugende yali yasaba ofu ya nnaku 3 kati bw'ogenda olwokutaano ku lwokutaano toliwo olwamukaaga sande kumanda no making sure nti oli ku mulimu kati ze yali yasaba kati lwalinga lwakuna nekya lwakutaano tulina singa aŋŋamba olirede nti buli kimu kiwedde tukozeeko tutegese naŋŋamba nti kaakati kyolina omumanya kaakati nze ekiro ekyo ng'enkya tunaate tugenda genda nfuna ekirooto omusajja ajja aŋŋamba jangu tugende ngoberera ne mugamba nkugoberere wa naŋŋamba ngoberera kati omusajja oyo nemugoberera omusajja oyo yali ayambadde ebintu byeru naŋŋamba ngoberera ne mugoberera naye twatambula nga omanyi nti olugendo luwanvu twakoowa bwe twakoowa ne mugamba naye ŋankwe naŋŋamba atambula tugende ne tutambula naŋŋamba kati ye twalinayo twatuka naŋŋamba omanyi wano gyenkuleese embayitayo bulungi ye musajja naŋŋamba eno bayitayo bulungi naye eno ennyumba gyenkutwalamu ekisenge tebakigula konze kati gwe nokiguzaaki tuyimiridde ku kakuba akaserengeta wali mu nnyumba naŋŋamba nze ekyo tekinnema nze bitebinnema naŋŋamba naye gwe ngobera ndituweeta ku nnyumba yasooka kunyumiza ku kkubo nga wali nga tugenda okukkira n'abiŋŋambye nemugana nagwe onokuguzaawo ki naganze bitebinnema naŋŋamba ngobera tugende naye ennyumba gyenkutwalamu erimu ekisenge tebakigula kirooto tuli mu kirooto enkeera tusimbula tujja kukola ki bakutwala kwanjula weebale kati omwami ono ajja kiro yantutta ate jantutte aŋŋamba eno omanyi gye tuliko nze ndaŋŋamba eno tuli bulungi bamuga nti naŋa naye ennyumba gyenkutwalamu erimu ekisenge tebakigula
ekumbuza n'ekiguza ki nangamba nze ebyo binnema nangamba gwe ngoberera kati twatuka nitutuuka wali ennyumba eri wano efumbiro liri awo ddene mulimu kino gye bateeka amabidde abasogola emwenge nangamba tunula weetegereza ye nayimirira nangamba tunula genda otunula efumbiro eryo nulira nangamba weetolole n'emmanja efumbiro eryo naye ne neetololayo nga waliyo embuzi enkondo zino ze basibako embuzi naye nga embuzi sizirabako nentunula mu ffumbiro ndabamu ekyo ekinanka gye bateeka amabidde naye ngamba kati omaliriza ku nze nangamba jja tuyingira ennyumba nangamba eno ennyumba gye naggambe gye nkuleetamu erimu ekisenge tekiggulu kati ennyumba eno tuyingira ennyumba eri yalimu enkuubo nga buyingira buti bino bisenge bino bisenge kati nga bwe muyingira ne mugenda ku lukuubo bweru ne muyimira ku mulyango oluggi lweggula lwokka n'olaba ebiriyo obuliri biki ne lweggala ne mugenda ku mulyango omulala ne lweggula lwokka kasa mwayimirangawo naye nga lweggula ne mulaba ebiriyo bitanda by'abaana essetoowa bikyonna nembiraba bwetwamaliza nagamba kati jange kati tugenda ku kisenge kye nagamba ekitakola ki ekitaggulu ne tugenda ku kisenge ekyo ekitaggula nakyo bwe twakituukako ngera kiriko ekufulu bwe twayimirawo bwetuti ne kyeggula kyokka naye kye nalabamu mwalimu emirambo 4. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Emirambo giri gyali gizimbulukuse naye nga gyo giri wansi wano ku mukeeka nga gizimbye bwegi nekiri ekisenge kiriko akadirisa bagula akadirisa ke kabeerewo nga kaggula endoza giyise empewo kati eno tewabeera tewaggulwa ndiza nanyini gyo yaggulawo kati nga kuliko omusajja ye baali bamulidde ekitundu kino kyonna nga bamuteminga ennyama ogiraba mmyufu nga bamulidde kino ng'abuzaako kyawaggwe nga baddidde guno omuti egyo emirabba gye gibeeramu egyo nga baasibye kuli omugwala ebeeta bwati naye nga ye baatemye kino ekitundu kyonna baakiridde ng'ennyama era ogiraba ng'eringa yanti mmyufu nga nemba omulaba alina bamutemye nga n'obubeere bw'abasajja lulanga omulaba enna baatema kuyita mu ningamba kati ono nenyine ningamba nga n'akanusa amaaso ati bamutemye ningamba nga ate bali wali bazimbulukuse bazimbye bati bali ku mukeeka naye nga bafu nalaba emirambo ena wansi awo guno gwali gwakutaano kati ndowooza ningamba ate bana eno bali abantu munda munzu kaakati omusajja kyava ngamba ebyo byonna obirabye n'akyukira nga maze obbiraba nankyuka natwanga buntu ne bannangamba obirabye nangamba njagala nkutegeeze gano amaka bali abantu tuli mu kirooto. Yes, enkya tusimbula tukola ki? Bagenda kwanjula. Weebale. Engoye twaziguze, buli kimu twakitegese, mwekozeeko, tukutwala kwanjula. Weebale. Enkya. Anziramu omwami ono ngamba nti kitegeeregana amaka bali aki? Bali abantu. Era nga n'omuntu oli bamutemye ali wali alirira n'abaana bali wali wansi. Omusajja n'angamba tambula tukole tutya? Tugere. Tuba tufuluma n'enva mu kirooto. Natuula mpaka obudde ne bwakya nga nettaali yakanga sikyagaana ttala kuzikira ng'otidde nga ntidde kiri ekintu kyendabye emirambo gyendabye nentandika okwewunya neŋŋamba ye aŋŋambe tuli buluuli ono omwami muluuli
amaka gali kitegeeza mu bantwala ate gye bantwala kitegeeza bali abantu tebandye olwo ntandise okwebuuza ebibuzo oli mugole nze ndi mugole oli mugole w'omukulu kyesaamanya ono kyajja okundabula nti nali ŋŋenda kuliba waaliwo olukwe nga nze nali ŋŋenda okumala emikolo gyonna omwami afuna omukyalo omulala ng'emikolo giwedde emikolo gyali gyange nze nali ŋŋenda kuliibwa ng'omukaamwana mukoomwana babalya ndowooza baali bagenda kulya nze bamumalireko emikolo gyonna kubanga nze yali mukaamwana omuki asooka awo gwe yali asooka kati gwe kyani akigamba tiwali ogenda kuliibwa nalutegeera oluvannyuma byonna minso nanyiriira wali ogenda kubanga yanyiiga era bwe neefula nangamba oli musiru okimanyi abantu benatuuzizza abantu bangi abantu abavunaanyizibwa abantu abakulu abazze ku mukolo mutuufu twali tuyisa ekika kyonna abantu bonna babadde bazze naye nembuuza omuntu aba agenda okukyala balina kuyita famire yonna neggwayo anti gwe asooka kyebuuzaamu neddamu neŋŋamba naye nga ssebo bantu bonna babayise balina okujja okundaba ng'eringa mbaga ate twali tugenda kukyala bukyazi just wa muzeeyi eŋŋamba otya nti ekika kyonna kiggwayo ku olwo era bonna banyiize kitegeeza wadde ominsoni ddala yenze mukama wange ono yali amaze okukola ki okundabula naŋŋamba gano amaka bali abantu era bwe twava okulabika nga sikola ki tewasukka bbiri yali bbiri gumu nga nina omwana we tubadde tugenda kweyanjula bbiri ebiri awo natandika okubeera nga tuli kabwanango naye agenda ajjukira suwaso culite tanyeega takola ki tekaawo ssente n'agenda takunyega asula kuku mawo ku makya ebakamisana 12 yateekamu amagandula ge n'agenda tuli kabwana neŋŋamba kati nkola ki wano mwonoonedde obulamu tetukyalina nkolagana lwaki sitambula nembira omusajja nensooka nenziruka ewa munnange oli yali sisita mulamu nembimuyitiramu byonna naŋŋamba biba bwe bityo sooka omwesege nga tewane wange amanyiwo engeri gyeyajjanga ngaali open one awange amanyiwo oba njogereko naye nemugamba sooka obireke satulabe gye biddira omuga naye nze mbadde kyenjagala kusooka kuwummulamu musooke muviiremuko okusooka okuviiramuko omwamu kati nalina mikwano gyange ng'abakyala bobamanyi baba n'emikwano gyabwe egy'abakyala kati mikwano gyange nalinamu emikwano nembagamba mumanyi nze embeera erabika enkaluubiridde ajjukira olwo nnina omwana ono muyonsa ngamba kati nkoze ntya kati olwo kati mitingi kange mbukatudde kampaamu ku magezi nako mitingi nako kampaamu ku magezi kagamba kati bangamba omanyi kyolina okukola oyo omusajja wabanga akwekyangiddeko nga bigaanyi sooka ofuwe ku mmindi fowa ku mmindi kubanga mmindi bajjajja bagenda kukolera gwe bagenda kuwa omusajja omulungi oyo muleke kyalina obuddo kyali mukazi mutuutu bonabona n'oyo fuwa ku mmindi era ne bampataaba bulungi mmindi ne bagimpa ne bagamba naye bajjajja bajja kukuloosa bakulage emmindi gy'onoonywa ffe katukuwe enoonywe naye ate olina gy'oteekeddwa okunywa olina omuntu emmindi gy'olina okunywa ey'empewo zo gye zaagala bajjajja bagenda kukulaga empewo zo gy'onoonywa naye kati sooka onywe zonna ezo nentandika okukomba emmindi taaba ne bamumpa ne bantwala ku ssabo gye banywera ekiggwa gye banywera nentandika kukomba mmindi nenfuwa emmindi nfuuyira ki kufuna mwami muki awo nawona oli mukufu onoonya musajja mulala kati bajjajja bampa omusajja omulungi ebintu nabikoze emmindi by the way tusooka tugiddeko ku kyemmindi awo tetunakweyongerayo abasinga okunywa emmindi abakyala bazifuuyira ki abasinga beeyuna ki abakyala bonna abanywa emmindi teri mukyala anywa mmindi nga talina kigendererwa teri tebakulimba buli aginywa oba aginywera bizinensi oba aginywera mwami oba kuloga mujja oba kusiranya mulala emmindi kubanga ekola byonna kati gwogwa mu kyoyogedde ekyokuna oyagala musajja kati ku luno omusajja ng'ofuwa emmindi wasabanga musajja afaanana ati
bajjajja bandette omusajja omulungi Aha. atagenda kukola ki kunsumbuwa era bajjajja nabo tebaakola nsobi Aha. nabo bekye nabasaba bakikola batya Mu bbanga ki olwogifuuyidde ebbanga ki anti kakati nedda kye ŋŋamba ebbanga ly'ogifuuyidde mu myezi omusajja mwe yajjira emindi nagifuuyira omwezi mulamba mu gwokubiri omwami ono n'akola ate buli lunaku nga siyosa kikoola ku kikoola era gye nafuna eto nenzala omwana oyo omulenzi asooka enzala n'omuwala waali owookubiri netuma namuzalamu abaana basatu omwana owokusatu ebintu byali bigenze wala awo byali biri ku levo yaabyo Okay. akati ku mwana owookubiri ebintu kwe bikulira ddala bulungi ekyandeetesa ekirabika najjira ku minsoni ya bizinensi so sajja ng'omukyala w'okukola kino w'okwagalibwa naye nafunibwa ng'omukyala yajjiwa bizinensi kuba yali atudde ku ssabo ng'alina kyamaliriza minsoni ze zaaliko zakola ate zamaliriza ate nange nentula ku ssabo nensaba bajjajja bampe omusajja omukiro Gentleman. ne bajjajja tebaali babi ne bampeera ddala oyo naye alina kyakola atya Kyanoonya amalirize. Oh, so yali mission. oli omwami okujja okutula ku ssabo yali minsoni yali alina ekintu kye kyatoba nakyo kyakola kyali mu kutereeza naye nga n'ekintu ekyo tannakifunira muntu mutuufu gwagenda kikola atya kituuzaamu nakyo kyennyini tekinnasalawo kulonda ani bwekyagala kati ate nze wenzigira ate nga nange nina okuyaayaana eriki bajjajja banka omwami omuki omulungi ate noono gentleman atudde ku ssabo naye alina okuyaayaana anoonya butya muntu ki omutuufu gwaba afuna mu minsoni ze zino agenda okugusa minsoni ze. Kati simanyi oba tutambudde ne bana abatulaba saagala ate mugirembu temubitegeera nsuubire tutambulire wamu tuuke maaso eyo nga ate tobuuza ate yamufuna atya akunnyonnyodde yasooka ng'alina omwami we mukyala mwami we mukyala ekyamugjayo mwami nga mwenzi nnyo ng'ate mulogo ate nga tamulabirira bulungi eyo mukyalo n'avaayo wajja mu kibuga n'afuna omwami omulala mwami omulala gwe yafuna baba bagenda mwanjulayo azadde n'omwana n'afuna ekirooto nti eno bali abantu weebale mu nnyumba mwe bantwala mu nnyumba mwe bakutwala bali n'emirambo mwegiri n'avaayo wavaayo gurupu yange ye gyali afunye nga mukwano gye peer pressure peer influence bamugamba naye kati omanyi okufuna omusajja ategeera ove mu baana abakubonyaabonya nywa ku mmindi n'otandikira awo era n'emmindi teyakola bubi emmindi owaginywa omwezi gw'omulamba ogwokubiri nekola etya ogwokubiri neekuwa gentleman ku ssabo kwennyini otandise obeera ne gentleman otandise n'ofune ebbuba agenda eri amalayo wiiki 2 ewajja lunaku lumu otandise n'olowooza bali be bamukuloga abakazi be bano baalina anti ndi mukasamale kakati ozadde omwana nzadde omwana aliwa mwono omupya gentleman nazaala omwana kati tuli mu kuzaala mwana awo otandika okutegeera nti munnange nno bajjajja bali bakwagala otuule mu positioni wano emyaka gino gyonna we bitambula bulungi tutambudde tuyise ne mu kabenje kati akabenje tukavuddemu tuli mu nnyumba tutambuza bufumbo tuba tutambuza bufumbo nzadde omwana ono asooka olwo kati mu kaseera ako akukuzaala prosesi z'omwana asooka mukyala we yali omulogo mukyala we nandoga nnyo nnyo yina omukyala mulala ndaga mulogo nandoga nnyo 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 naye buli ddogo lyeyandoganga ng'olibuuka nga ndibuuka naye nga yanteganga ebintu bya ttabbo oli omukazi ng'atambula amawanga gonna nga mulogo ye ngera bamwogera mulogo era namufunanga ne mu nsi y'omwoyo
nga mukyala alwanagana nange nga tulwana. Naye lunaku lumu namukuba twali tuzannya matatu. Kati mbo nga tugazanyireyo mu nsuku ate tuladdeko entamu ya bijanjaalo. Ng'ebyo bitoko naye nga matatu gasuula omwo mu bijanjaalo. Naye mbalaga gonna ne ngamala ne mugamba kati nkuwangula. Nankwata nansindika nansuula eri. Kati bwe yansindika agenda okudda engulu ng'olwo oludda lwe nagwiridde lwonna ndi mulwadde. Era enkeera mu kirooto ng'oludda lwe nagwiridde ndi mulwadde. Oli ali mulogo nnyo. Kati nkeera nasibira ku musawo. Olwo ndi n'omwami we nno. Nkeera nasibira ku musawo. Nasibira ku musawo kuba omwami ono yali yantwalako ddeyo ku musawo n'angamba omukazi oyo mulogo nnyo mumanyi. Ajja kuloga abaana ba mwana wange gw'ogenda okuzaala. Omukazi oyo mulogo byaŋŋamba mbiwulire ate mumanyi obulogo bwe naye. Jjukira abalogo nabo baba beemanyi. Mwami yali mulogo naye ng'ategeera obulogo bwa mukyala we. Kati nantwala ku musawo nga yankwasa dda jjajja w'abaana oli omusawo agenda ng'okunkolako singa mba nfunyemu ki nga ggwe bonobera ne famire dokitawo. Nawe bakutwale wafu. Kati nange yali famire dokita. Kakati oyo gye yantwana nga ofunamu obuzimba siriwo okola otya. Jja wano kubanga mmanyi oli bye bakola si birungi bayinza okukola ebintu ebikosa naye ojjano jjajjo najja kuyamba. Kati mission etandikira wa? Kati mission wetandikira abaana omwana ono asooka muzadde. Eddogo ly'omukazi ddyo ndisimatuse. Ndisimatuse. Kati nze nasigala ndowooza mukazi yakola atya yakyamuga. Engeri omukazi we gyali omulogo gye yandogaloga nga yandoganga ku lubuto. Mukazi yandoga nnyo okola olubuto lw'omwana asooka yali yakola eddogo liri nga yalikolera ku netiwaka yaggulu naye nga enkuba eba egenda okutonnya eggulu eritandika ebire nga bijira bireekana ng'omwana yeewanika waggulu. Ayagala kusamba ku mutima. Kati eddogo yalikolera netiwaka eri. Kakati nengende woyo omusamize n'ekimugana nemugamba naye eggulu bwe litandika nga enkuba egenda kutonnya mbeera nkwatiridde olubuto bw'entimpu yange omwana nkoona omutima. Naye naŋŋamba nkoze kyensobola naye eddagala bigaanye. Yakola kyaswa ne bigaana era oli omusamize yankolako ku lubuto olwo ne bigaana n'atuuka essa naŋŋamba nze nkutadde. Obulwadde bwe bukoze eki? Bugaanye bunnemye. Naŋŋamba nkutadde. Era bw'atyo omusamize nensigalanga kumubulira binnuma nampaayo obudagadaga naye naŋŋamba ebintu ebyannema embeera zannema olubuto luno simanyi oba baakuloga ndoga ki nze nkoze ku bantu bangi naye ggwe nnemye. Kigaanye era nze oli omusamize ye teyamponya naye nalabira awo nga nzadde olubuto lwannuma kumakya nenzala te sipiidi mangu nnyo nga tewali akisuubira n'omu naye nga olubuto twalweraliikirira dda era nga lwayitako nadda. Ye mwana asooka gwe nasooka ewa gentleman yali yayitako nadda kubanga n'omusamize yagamba nze ninawe nkoze ekyensobola naye bigaanyi bannange nange siri Katonda bwe yagamba. Omusamize yagamba nkoze ekyensobola. Abasamize mubeerayo teri musamize atamanyi Katonda era omusamize yakyasinze n'okumanya Katonda n'okusinga omulokola. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya yintaneeti. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku 07 519 715 oba 0787 996 67. Yoshtech Services, empowered by innovation. Omusamize yakyasinze okumanya Katonda n'okusinga omulokole buli kyakola amala kusaba Katonda. Omusamize bw'aba akuwa eddagala kugamba alikuwa mu nnaku ssatu berisukka ennaku ssatu kola ki amakerenda naye bagakwagammirako ennaku ssatu komaawo. Kituufu. Omusamize amanyi Katonda era amanyi Katonda kyasobola okukola ki era n'alikuwa n'agamba genda Katonda akuyambe. Akati akuwadde eddagala Katonda akuyambe ate musamize
talikwera mu nnaku mmeka 3 linyokeze lino lyakunyokeza lino lyakunywa lino lyakunaba nnaku 3 bwe liggwawo komawo naawe eddoozi esooka first aid bagikuwa mu nnaku 3 okola oti odde okay tuzadde omwana asooka tuzadde omwana waffe asooka oyo tusimatuse eddogo ly'omukazi ono kati nze nasigala eddogo lino ligenda mu maaso n'okuluma ne ndowooza nti eddogo lya mukyala oli mukyala yalemezzaamu mukyala nnemezzaako amasasi ge anoonya kunzita kumbe omukazi waliwo namukubira mu kirooto nali muwangulu ate kati mpere nemba naani nakabwejumbira yennyini nannyini endagaano etuuse naye awakawo twali tulina enkoko nnyingi twali tulunda enkoko zaafa enkoko zaabongootanga olaba 3 zibongoose ebbiri ziri wali enkoko netusuka okufumba entamu nga tufumba ntamu nene bweti ya nkoko tuzigabira abantu nga tokyagana lusu lwa nkoko etokota kyagana nnyama enkoko zona nezifa nezigwawo endala nga tuzireka nezifa nosanga yakalambadde nojja emirambo gya nkoko ebintu ebyasooka byasookera muki nkoko buli lwaba n'ekisolo kyolunda ewaka ekyo kitangirira obulamu era buli maka gonna kijja kufunayo olunaku tubasomesa buli maka gonna gandibadde galinayo ku nkoko embuzi oba endiga oba ente bwoba nesente si yakulya jasi kyebeerawo nti ekintu kyonna ekyettabbu bwe kijja ekikulumbye omulabe kyayitiddemu kituukirawa ku kisolo ekyo so tekituukira ku bulamu bwo oba mwana wo so senga biriba tebiriwo direkiteeko etuukira kwani omwana mukyala oba zeza accidenti zemulaba motoka zitomeraganya oli amuteza akabenje amayembe gaba mayembe gamisambwa gaba majinga ebikola accidenti naye nti bwe bijja direkiti so senga obadde ne ku nsolo bibadde bituukira muki operation neekola etya nekakkanamu kale byebintola nti gundi bamusindikidde ebintu byamutugiddewo kitegeera bw'obaawo n'ente oba embuzi tebitugirawo bisookera muki pressure egera wali kale buli maka gandibadde nakyo naye olwo obusobozi n'abamu obutakimanyi oba balina sente naye nga tasobola takitegeera naye ng'ate kigulo kiteekewaawo kiwa ebikuta kiri ekibeeraawo tolowooza nti ensi yonna eba ekwagala ekituufu kati nze munnange enkoko ziri zandabula enkoko ze twali tulunda zaali nnyingi ate nga zaali nkoko ŋŋanda naye nga tulunda nnyingi naye zonna zajja zifa emukwe kumbe ekintu akikoze ate wa bunyumba ye era kyamerukira mu bintu bye biri muki mu nnyumba okyatandisa nze naba olumbe lweyongedde nnyo lw'amaanyi ne ndowooza ti omukazi onaleka agenze mu maaso n'okola kyebakola eddogoyi olunaku lumu oyo omukazi yaleetakawo ekisambi ky'embuzi ali neebasi nakireeta ekiro ng'akiwunzeeko ensimbi eŋŋanda butiiti byonna kisibye kiringa omuntu kisambi kya mbuzi tegeeza bw'ogula embuzi n'ogisalako kisambi n'okitonaatona byonna ebyawongo n'okiteeka ku mulyango gw'omuntu omukazi wali yali mulogonyi n'akyeta nakiteeka ku mulyango kati nze neiba ye yampita naŋŋamba jangu olaba ekiri eno n'omwana omulenzi oyo nga bamuyita muzungu mweru nnyo nampita mama muzungu jangu olabe ekiri ku mulyango nga kisambi kya mbuzi nze ne ŋŋamba omusajja nemugamba sigera tunula ku bisambi bya mbuzi ebyo byagamba genda okitundeko okijjo eyakireeseewo alina miso nolwaki yakireese sijja kikwatako era naye nanga tokikwatako ye n'agenda omusajja n'aggulawo n'akijjawo n'akikatira mu ttooyi kisambi ky'embuzi kiramba n'ebyawo nga obutiiti kyonna bakitonye kino kiringa omuntu bakisibye n'agenda n'akikatira mu ttooyi ennyini ekyo olanga yali amanyi nti mukazi we mulogonyi naye nga mukazi we yali akikoze kati yagenda okujja okuggusa eno minso neyeetambule nga nze manyi nga tiwali nze manyi mukazi yakyakola ki yakyalemezzaamu era ekisambi nayo nonowe ekisambi lweyamala okisitula nakyo kyamusitula ssebo kubanga nakyo kyamujjanga eri ku buli nekimukkata mu ddeno ate ng'akubanduula ekisambi ky'embuzi kyalimu ejjiini ekkaamu yajjanga ekiro nga yakebaka bwati yakatuuka mu nnyumba n'agwa ku buli nekimusitula ku buli nekimukifulumya nga kimufulumya bwe kimukkata mu ntebe wali nga bwe yakisitula yasitula kyatamanyi muwenga ekyo kyali kyange nno katonda nakyo n'akikola atya ekyo n'akimponya nakyo yajja mponya ebintu bingi okuviira ddala eri mu kyalo oli omusajja eddogo nga simanyi ngeri ki gye ndiwonamu najja nga mponya new'omusajja n'akabenje ka viisi nenkakola ntya nako naŋŋamba situka ennyumba y'omusajja obuly omusezi naŋŋamba muno bali abantu nayo nenkola ntya laba ate wenfunye gyentulomaani nayo nenfuna akabenje era naye nansomosa akati tutandise eddogo olwo nno liri mu nnyumba
kino ekintu kya buziba nnyo kiri munda ate nga bwakusiiga akazigo bwakuwaanawaana bwakuwembejja sweetheart mama abaana ate nga liri muntu nze ndowooza nti omukazi yakyaluka kumbe omukazi yapoye kati omwami yakola atya kati olaba biki kati omwami minsoni ye yalina minsoni ye omwami teyanfuna ng'omukyala gwe yali ayagala yanfuna ng'omukyala w'abajjajja kusaba eriwa gye twali bajjajja balonda omukyalo waabwe gwe baagala yenze jjukira nange mu kufa emindi nfiwa bajjajja bampa omwami omukiiri omulungi nabo bakuwa waabwe weebale ekikuuno kikugatta ku kikuuno kati golowooza oli mwami oli mukyala wa gentleman kumbe oli mukyala wa misambwa gye giri naawe gy'okoowoola gy'osaba omwami ate n'omwami oli akolera jjo gifune kye gyagala kati olwaleero kirabise kati wano nze kataala waabwe najja neewaana kumbe minsoni yajja erukibwa mpola kati olwo kitandise okuvaayo nga bw'ogamba nti oba wasiga ekintu kyo kimeze kitandise okumera kigenda kyandika okubala so wali mukazi wa misambwa omusadda eyandibadde nga bbaawo akimanyi minsoni yonna agimanyi ye from the start weebale igwe bulijjo omanyi nafuna omuki wafuna gentleman deka sabula emboozi kati omwami ye minsoni yagimanyi atulanakutunulira ati nasigika kyobudola nti ne bwe nali mu nnyumba eno gyenkugambe gye nafunira akabenje yamalanga ebbanga nga takola ki batajja naye ng'emmere akuweereza obeera oke beerawo naye tojjula kubanga babbaabo bajja kujja bajja kusinkana babbaabo bajje ekyakuleeta ekyakuleeteza ojja kiwulira ebbuba liri kuggwa kakati gwe giro kyakola ebbuba ojja kulaba ekyakuleeta wano walinga ali mu kahane emmuunu bange kakati walya kino kigenda okutandika okumeruka bulungi nnyo kati okitegeera oddi nkitegeera ntya anti kati bwe tulaga olumbe lukyagenda maaso olunnuma ono omwana wazaaliddwa nsimatuse naye ate weekisambi ky'embuzi eno yakireeta omukazi nendowooza nti alabika yakyalemezzaako ki nga bwe yaleeta ekisambi ky'embuzi yakyatambuza eddogo kubanga ayagala bbaawe nalemera ku bbaawe oyo yali mukazi mujja wange kubanga we mbadde sikubuulidde nti omwami ono yaŋŋamba alina omukyala omu naye alina abakyala bameka yalina babiri nga ndi mukyala waaku oli mukyala waaku kitegeera luvannyuma ne mugamba waŋŋamba olina omukyala omu ate kati ng'olina omukyala ono omulala ono atuloga nagamba nze omukazi namuleka dda alina bintu byakola sibyagala namuleka dda nze nina omukyala wange omu oli omukulu yekka nsoye simuliiko naye nga kati ono ndowooza olw'okuba baali baatabuka nga yamuleka n'awulira nti ate omwami yafunayo omulala n'asitula eddogo lye kati oyo yansiikuulira fiitina ze nga nze mmanyi yakola atya yakulimu yandiku era nga mmanyi mujja nga n'omukazi ono nno tujja kuwera ennemba kumbe baalo weebale kumbe omwami ekintu kyakimanyi amanyi minsoni ezandeetesa ye omwami ye akantu ke yakakola polosesi ze zonna yazitandisa ng'akimanyi bulungi mukwata mpola nnyo yaluka ekintu ate nga bwakuwembejja takulaga tula bulungi ekintu kyonna mukikola mu mirembe olwo kati abeera nawo kati abeerawo olwo kati abeera nawo we natuukirawo okuzaala ng'olwo abeera nawo bino yabikola eno nga yakanfuna kwabiisa kati abeerawo ewaka agenda n'okukola n'akola nadda n'abeerawo bulungi nnyo anyweza kiri kinakyo kinywere akkaliza kyoto kye kinywere wano olumbe tukyagenda maaso n'okunywa akati naŋŋaane omanyi bajjajja bajja kuwonya nze nina bajjajja naawe kenyini olina bajjajjaabo lwakuba tobaagala bakolera olina bajjajjaabo nze nina empewo zange ola nze mbeera tambuza process z'empewo zange njagala empewo zange zitereere tubeere nga tuli bulungi ne famire yange era kyenkolerera agamba naye manyi ngeri bajjajja gye bali nti baakusiima tugenda nga ttambula aba tugende gye tugenda yonayona gye tugenda okukola emikolo kale kati emikolo gye gyenkola gikwetaaga nga naawe kwoli kyeka bajjajja bano be bakutawaanya mpozi ki ekikuluma olwo lumbe ki olwo ebintu bijja ne binsika nga binjijjamu mutima kikwata omutima nawe nga kigusikamu kati akugamba igwe olabika okuwona
bajjajja bano engeri gye bali nti bakusiima. Tutambule nga bameka? Buli ssabo gy'akola atya? Buli gye mulaga. Kyekyo kyennyini ne tutandika ne ngamba bwe kiba nga kyekimponya tukole ki? Tugende. Tandika okutambula ku ssabo ne tutandika okutambula twasookereyo Kamwokya ne tubeerayo n'embuto ne zivuga wiiki 2 tuli ku ssabo ngoma zivuga ente tambula naye watuuka akwanjula nnyo tumanyize mukyala waabwe abatannaba nakunnyanja bennyini ne birinya ne bigamba mukyala waffe wuyo ebigamba twafuna omukyala bannange twafuna omukyala byennyini bye byakulondera birinnye ku mutwe byamugamba oyo omukazi gwofunye waffe bwe twagala nawe wafuwa emmindi ng'ogamba bajjajja bakulondera omusajja omuki. Kati awo tugende mu maaso. Kati mutambula babiri. Tutambula babiri olwo kati. Bajjajja batusaasire tukole ki tuwone. Muwone. Tubeere bulungi ne famire yaffe ebeere bulungi. Jjukira bajjajja balonda nze. Ate n'omusajja gwe abajjajja basiima gwe bali abakazi baveeko tebaba basiima. Gwe gwe basiima. Naye bw'atuuka eri ku ssabo bajjajja bamugamba mukyala waffe aliwo. Embasa agenze. Bajja mukyala waffe aliwo. Naati n'agamba bajjajja mbadde simuleese nti ono tetugenda kukola baako kye tukola n'eki. Olwo mayembe tegajja kwogera. Gaagananga. Nali ntuddeko nawabweru nga netulidde wabweru nako edda mu ssabo kambeereko n'ebweru. Netulire kati ne bijja bimulinnya ne bigamba aliwa. Tali omukazi waffe aliwa. Toli bagamba abadde atuddeko ebweru. Ajje wano. Mbolo n'enzija wali n'entuula. Mukyala Mandwa n'enzija n'entuula awo bulungi nnyo. Kugambe n'abakadde abakuzaala bonna bafukamira bakusinza. Nga bansinza businza ntulali nze mmere ndya yange omu bansigira n'omwami tulya luwombo enkoko bateekamu nnamba eti gye bajjamu byenda byokka na lusingosingo yonna ne bagiteekamu ebirungo ne bazingako mu luwombo boyanjuluza n'omogolo okugulu bolya nkoko yokka lya namba n'omwami ofuse w'amaanyi naye ngomanyi kyolya omanyi kyolya kalya katwa keekula yabataba Yesu osobola okasimata tosobola kati nkuwakafaanyi oli awo bakusinza nkugambye abakadde bonna bajjajja bomanya beesibya amagomesi bonna bajja bafukamira naye nga gwe bafukamira banzanya muzzukulu wawe ng'owulira otya awo nze mpula ngamba banne ndi waggulu ngamba ate bano abulamu bunyuma bannange omuntu nga alwawo bannaye bajjajja ene mmindi bannange ate bannange abantu bandifuuye emmindi abantu bandibadde bagezi ne beenywera ku mmindi bange emmindi tekuleka kyekimu bw'onywa ku mmindi ofuna omwami omulungi bakuwa ku bitiibwa bw'olowooza nnyo kati ng'olutuuka wali otabaawo tebikola abajjajja tebaagala kwogera nga omukyala taliiwo akati bagamba waliwo abamuyita tule wano kati bw'otuuka wali n'otuula bonna ne bavunnama ne bakusinza bano abakadde kati ne bajjajja basookera ku nze emanya endege mayembe gali gabeera mu ndege kitegeera waliwo ebirege bateeka bye gayingiramu ne googereramu bisooka kukoonako gwe woti wenna ne bikoonako wenna ne bikoonako ne bimanya kyekyo kumbe bikwambulako ki maanyigo gwe bikoleramu gwe mwebikola bitya ono yakukonekitinga birina kukolera kwani gwe sigino yaabyo olina kubaawo bikole weebale kubanga gwe eyaweebwayowa kakati nga nzawo n'akakodyo sinakagwamu ngamba tewabula bino binyuma nyumirwa kutambula yonna gye tugendeyo ne tulya bulungi bijjule bakuwa alyanga mukungu tula wali tokola na ku mulimu nagumu tula wali bakukolera babula nakukunaaza mukyala Mandwa nga bakuyita mukyala Mandwa mukyala Kabona kyonna kye baagala naye bakuwa bitiibwa byokka nga n'emirimu tokola mulimu nagumu okuleka okunaaba n'okulya olabike bulungi okitegedde kale bakunywe bulungi nga naawe onyira kati awo neŋŋamba bino ebyeno nga binyuma naye ng'obudde bwali bwampitako ng'oluddewo mu ntyalo kananywa akabindi bannange akabindi kakola ng'era mba eri kyenkola ku ssabo taaba bamunteera wano mukyala Mandwa yagenda okufuwa emmindi bajjajja bajje ffe tuyimba ennyimba n'okoleeza ennyimba bajjajja ne bajja sooka z'abalongo olubaale biki byonna n'oyimba ne bajja era ng'oyagala okulaba ejjembe bwe lizina ne bwe likyaka ne bwe libuukabuuka mukyala Mandwa abeere nga yataddemu akayimba nnyo
so wali mukyala Mando ddala olwokola be mukyala Mando kasudde nsulamu akayimba aka ndio kalibuuka ne lyetoola wano wonna erigamba kyekyo omwana akooka ono akooka teri okuyimba bakuyita kukooka lulimi lwabwe kaakati nno ne liryoka bikka wansi ne bisinza byonna bina birina okundetera endege ne binzigunda endege nze nanzena kumbe bikujjako ki bikutayipingako ki amaanyi ebyo saabitegererawo neŋŋamba bannange binjagala wesiberawo tebyogera kange neeteekamu n'olunku neŋŋamba leero neesijja genda kati ebinaakola nga sigenze agamba era tulina okugenda alina okubeerayo gira tugende neeguya nalina okugenda amayembe ge gakole era munange netugenda netubeera nga tutambula tukola buli kimu nekikikola kumbe ebbanga lyegyagenda litambula nga byo bigusa ekintu kyabyo nga n'ekiseera kino oli endagaano gyeyakola bwekola etya wekula weebale yali yakola endagaano esooka birina kubeera nga binneebakako kati eno laavu gye walaba bindaga ennyo wano laavu eno eyasooka biga ati kyalaafe oyo mukyala yina okujja okutuukiriza so omukyala olina omumukozesa yalituukiriza ekyomukyala nebijjanga naye tekyajjirawo yasooka kumpaana waana saala bujirizi tontwala sipiidi mpola oli mukyala Mandwa era otuuka wali bikola woli wadde n'omwami abaawo naye omukyala olina obbeerawo wotabawo tebikola nga bimugamba aliwa bemanyi babikwagala bwagazi anti nange kye nalowooza nti naganja nnyo gye biri omanyi omuntu asobola okuganja notuka mu kifo neŋŋamba binjagadde nnyo ng'omuntu ga nti omuntu yansanyusa kumbe okusanyuka kwati kuliko question mark alwadde oŋŋamba kumbe ono kumbe ono ye ekintu kyakitegeera kiri mu kukula akuza kintu kino kituuka ku misoni gy'ayagala okiggusa kati owadde okyaŋŋamba misoni esooka kyali kukozesa kuba ye process yasooka kubanga bwe twava mu laavu eno ey'okuba nti tutambudde tugenze banjagala biki byonna nina kubeerawo nga ndi waka yatandikanga okukola ekyo kye binjagaliza nga bulijjo ekimpisa omukyala ng'oli waka bw'owasa omukyala ekimuyisa omukyala ki kubeera naye mu nsonga z'obufumbo biki ng'oli waka anti olwo eri tuvaayo tubeerayo nga wiiki emu nikola oluggwa ne tukola ki tukomawo naye ate nga tukomyewo waka ki ekikolebwa mu nnyumba mu byatandika okutuukiriza ekyo ekimpisa omukyala kwe kulabika nga bitandikanga okunkozesa kitegeera bitandikanga okunkozesa kati ngamba omwami naye mugana yinze bino ebintu waliwo ebintu byesi tetegeera ebijja ebintu ebiki binkozesa ne bwaba taliiwo olaba ng'olina omusajja akola atya olaba ng'olinga alina omusajja ate ng'ayambadde engoye ze zennyini zayambala na buli kimu kyonna nga bwabe nga kiri kizibu okwawula nti ono si ye mwami engoye zayambala kati mu kukozesa wano njagala kumanya bijjira mu kifaananyi kya mwami weebale era gwe oba olaba olina mwami olunaku lumu yali afiiriddwa nga bagenze kuziika eyo mu kitagobwa baba bagenze kuziika kitagobwa neiba waabwe yali afudde tebakola naye ye yakola ku mukolo gwonna ye yajjayo omumaiti mu ddwaliro emmotoka yaliye n'enku n'atwala n'atikka enku buli kimu kyonna n'aŋŋamba nansiibula akawungeezi n'aŋŋamba kaŋŋende oba ntya munaasobola okujjako nze simanyi oba naasobola okujja abaana bayinza okuntawaanya ne sijja naye olaba nga sizzo manya abaana bansumbuye ne sijja kuba sina bwe najja okukwata abaana tesaagala baleka ku neiba ekiro ekyo ng'agenze nasula naye olunaku olwo lwanewuunyisa nnyo kati sokoliddeko wasooka kukitegeera oba wasooka kulowooza yeye nasooka nekimpunza ekintu ekikulu nga bwafaanana nga bwe yakula ne byakola byonna mu buliri byekikola ne laavu yonna n'aba akunuuna era bwekikunuuna byanuunanuuna nga nze nna
ate kikulu ekyasoko ekyendaba baneka mbabule bintu bino banne minzagala kyo omukazi nayegedde nnyo katuswaze sitaani katubyogere tuswaze kireme bisirikira bwati bikyatugasa twavaayo Yesu yatujjayo naye wulira ebintu biri bakiba ng'omwami ono abaddewo kubanga ebintu ebyasooka ne bijja ne bitandika okunkozesa nga n'ono omwami yakyaliwo ng'akyagenda ng'agira n'aŋŋambako obwolumu ekyegeera teyakita mulundi gumu kintu kino yali akimanyi ye nga ye yakita mulundi gumu ati yayinza otwala ebbanga naye bayitewo nga wiikisi 2-3 n'akola ki n'akangamu naye nga bwabuzaabuza alekawo pulosesi y'abali amanyi agenda kiggala ekitegeera kati mu kaseera kano mu president yabeeranga waliwo yajjanga ebintu bino byo ne bijja ne kijja ne kinkozesa ttu ne kinkozesa ng'ate kiringa ye bannange nga tikolera ddala bulungi naye kasita kibeera nga kimaze okukozesa n'amalajja ye yennyini ng'ono owulira nga kasasiro ng'akatwa atwagala mmanya kiri kyoyagala waliwo kyesinaba kutegeera kiri kyowulira oyagala omulundi gwe basooka okukozesa ogujjukira ogwo ogwasookera ddala ogwo bwe kyajja ne kinkozesa ogwo omulundi ogwasooka ne kinkozesa kyali kitya nga ye omwami bw'abeera so gwalowooza mwami kwolwo tewasooka tewategeera lekerangawo okunkozesa nga neebasa era ne tutabuka mu nnyumba lumu yali ayagana kunkola ne mugamba mpulira nkooye ebyokunindanga ne neebaka n'olwokokola otya nonkozesa kumbe ye era amanye ekikye ekyasinga kati awo nga tayasanyuka abisanisi mundamu yagamba miso erabika egenda ekola etya ekula nnyo bayeyo ekintu kino ajja akiruka bambi kola wakimanyi alasa omumanya so bambi wasooka kulowooza omwami yakola bino natwayombera ddala n'okuyombola otanibeera mu nnyumba nangamba nebampita mu siro osasitegeera nangabeeramu amagezi lwaki mba nkulindako nemugamba lwaki onindanga kwebaka bwewali onkwana wanindanga kwebaka tutabukira ddala otanibeera mu nnyumba omu naye nga lwakintu ekyo nemugamba oninda nemala okwebaka lwaki onindanga neebase wembeera ntunula sikusanyusa nina nkusanyusa nga ndi mutulo lwaki onkozesanga neebase nonindanga neneebaka n'ogenda okudda engulu nga yamaliriza nenegamba lekerawo mbikooye ebyo okozesanga neebase tonindanga kwebaka nange njagala nga ntunula ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.